nkwebaza olwaleero ku lw'eggwanga lyaffe Uganda. Nkwebaza olwaleero tufunye omukulembeze kati kukola. Gamba nkwebaza nange wendi. Nange obuwambe bwonna obuwadde emabega wange Mukama bukomeyo. Leka nange olwaleero ntandika ekipya. Leka ntandika ekipya. Baleme kunjogerera nti bajjajja baali emizabibu nti amannyo g'abazzukulu ne ganyenyeera. Mukama leka olwaleero owandiika etteeka lyo mu ndowooza yange ne ku mutima gwange nsobole okumanyanga ate mbeerenga wa ddembe mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Haleluya. Kitwala Katonda okujja ne twebaza Mukama kubanga atuwadde eggwanga eppya. Kitwala Katonda. Bantu bangi babaganzi bateekeddwa okubeera ewaka, tebateekeddwa kutambula kubanga Museveni akola ki? Naye jjukira olutalo lwe yaluwangula. Wangi olutalo lwe yakola ki? Ng'akozesa wano waliwo ali ebweru talina na kyakulya naye ali mu nnyumba. Mental slavery. Nze obudde obusinga bwe tuuka ku ssala mpulira n'amazima. Kubanga ateekeddwa okulaba talaba naye atambulaga okulaba waali. Mental what? Twebaza pulezidenti waffe Museveni yatuwa eddembe ly'okusinza. Yatuwa eddembe. Amazima amatuufu ne waleeta brigade nnamba awo abagamba musanga afukamidde wano. Yatuwa eddembe lyaki? Ate Mukama ne tumwebaza olunaku olwaffe lwennyini lwetukutuliramu emirandira lwennyini lwalayirirawo. Naye ng'akubuulire mu Uganda muli bapulezidenti bameka? Si omu. Mukama nawe wakufuule namba 1 mu linnya erya Yesu. Let me tell you, abaana b'ekitangaala si bonna. Abaana b'ekitangaala si ki? Neweesunangako Mukama bw'aba alina ekitangaala kyakulaze. N'otabeera mu kutya okuteetaagisa. N'otabeera mu kweraliikirira okuteetaagisa. Kati for instance, if I can only ask, lwaki omuntu olwalere agaana okugenda okusinza Katonda we? Ate ku lwokutaano n'asituka gy'alya ekeeke. Food. Nze bwe mba njagala okutegewange emmese madamu mugamba gulayo akennyanja oba enkolongo. Ku nkolongo osanga obumese bwonna obukutte. Naye bw'otateekako nkolongo buyinza okulya n'ebigere. Kulya. No, I'm so grateful to God that has given us the president. Actually, mbadde nina okubikulira okw'amaanyi okuntawaanya. As a church, we need to organize a dedication service for the whole nation and for the president. Nabo tumuinviting oba tuteeka mu kisaawe Wakiso oba tuteeka wano ne watubeera watono ate. Twetaaga awantu where we dedicate our country in the blood and our president in the blood. Kyantawaanyiza nnyo and he drafted a letter. Mpulira njagala kukitambuza. Kitwala Katonda okubeera n'omukulembeze ategeera Katonda. Ate n'akuwa eddembe lye ly'okusinza. I'm not campaigning. I'm not a politician. But I'm a leader. I am? Kati mbakulaga kituufu. Sincerely speaking, omwana abeera mu nnyumba ye n'agamba nedda. Abasirikale bangi ku kkubo. Kati abasirikale bangi ku kkubo ffe tuyise mu bbanga. Gw'oyise mu bbanga? Gwe tobalabye? Waliwo akuvumye? That discipline. Ekitegeeza omwana asaba yali discipline. Omwana anoonya Mukama yalina empisa embi. Kati omusirikale atalina mmundu gy'akukubye atakusoozezza atudde ne wali wakugaana otya ogenda okusinza Katonda akugaanirawo. Nze Mukama nina ekintu kyembeera musaba buli kaseera, always to deliver buli muntu. Always to deliver.
basumba bangi bakoze nnyo a lot of healing. Nze nsaba nnyo Mukama, I do a lot of deliverance. Omuntu asumuluddwa yamanya lwaki abadde nga bw'ali, avaawo atya ate yeekuumira atya mu buwanguzi bwe. Afuuka kabonero, afuuka kyamagero, afuuka bujulizi. Ye muntu akoze eki? Asumuluddwa. Nate ndaba omusirikale kukuba atenkankane. Nkoze eki? Nti abasajja bamanyi kukwatira bwe. Bakukwatira bwe era okoze eki? That's what kyawandikibwa kino kyagadde nnyo. This is what the Lord says, the Almighty of Israel. When I bring them back from captivity, I'll give them their own land. Bw'endikujja mu buwambe mu busibe, ndikuwa ggwanga lyo. Kati mwaka fana omuntu akyalina obuwambe, alisi oyinza okumukkiriza okuzimba ennyumba eyiye. Ajja gizimba batandika okuyita amaloboozi agabe bannangeza ennyumba sijja gisulamu kansula wabweru. Tagizimbye, ekimutawaanya ki? Mental captivity. Kati abakyayagala essaala alyoka atuuke ewuwe ng'ali wa ddembe. Akyawandikibwa kino kyagadde nnyo. Katonda agambe bwe ndibajja mu nsi ey'obuddu, awo ndibawa amayumba gammwe, awo ndibawa ebyammwe. Because I've removed you from the land of captivity. So captivity is too much. Abaana abamu babiteekamu feeling. Museveni alayira ati. Sijja na kusaba Museveni alayira ati. Gwabana oli agenda okusaidia ku Bank of Uganda. Obusiba bukyali ku ggwe. Embaza enja giyita ki? Amina. Yakikuba yakimala. Myaka 45 akukalabula. Kati gwe ntondo ziri kukwata. Nze mama yampita Lubunga ava ku ssomero. Mama abwoli. N'apamba emino gy'amatooke esatu ne mugamba mama nze gyalebadde nnuma nyewuzi P6. Nenjizira. Bwe nagizira n'agiwa muto wange onanzirako ne bagiryaba. Olwo yagalanga nnyo amatooke. N'akuba omulanga naye ani yali agiziza. Mama ogubuto ne gweyongera okugejja nenze nazize emmere. Kati gwe entondo olizikomya abantu balina entondo. Let me tell you, nze nina enjiri yange nyangu nnyo. Buli omu afenga ku mudaala gwe. Buli omu afenga ki? Kati ffe abalina Katonda n'abaagala ennyo Katonda tutegeeza abantu nti waliyo ki? Batuwadde eddembe ly'okusinza abooluganda. Mbadde nga madamu oyo this morning. I was meditating on something. Netunuulira perversions eziri mu ggwanga. Oli obufumbo obubulemye, afumbiddwa mukyala munne ne mukyala munne amugobye. Wangi? Ate ng'ateekeddwa okudda akeleiminga amaka ge ge yaddukamu. Ne bw'oba wange todda genda. Ezo perversions ogenda zitwalawo. Naye ng'enjawulo eri emu, leka mbabulira abooluganda. The whole of last week and mid this week, I think around Monday, Tuesday, waliwo ekintawaanyiza era mbadde nkyalinga ewaka eyo nga neebuulirira. Sitaani takyatuma, atambuza bigere, yeetuukira. I was happy obudde obumu emmanga obudde nsoma status z'abaana ezimu ezingasa. Si bano abakunama naye zengasa kubanga mbazirabye. Waliwo omwana oyo Alice yawandiika something ne mugamba kampeereze. Naga Mukama. Kali katya? Ensi yo gibikke mu kisa kyo. N'obuweereza bwaffe obubikke mu kisa kyo. N'amaka gaffe ogabikke mu kisa kyo. N'omutume waffe omubikke mu kisa kyo. Naffe ffenna otubikke mu ki? Nagamba oyo tabadde Alice. Tabadde ani? Red Spirit. Naye oli ateekayo status n'ateekayo ebbeere esongodde. Lijja kugwa. Tulabe ky'oliteekayo. Ekyo kiggwawo. Ye ani alyagala? Lijja kugwa. In a few days. Tulabe ky'onoosindikayo. Naye kino ky'oba oteeseeyo nga kikwatagana ebitalabika. Ne bw'olyogera ota tekiriggwawo. Nothing can stop the word of God from progressing. Nothing. That's why nobody can fight the word. Nobody can fight the word. Mbadde ntunuulira perversions.
era nja kusaba abanne mu abalina Bible bwe mwebulirira mwebulirire ku Revelation chapter 13. Revelation chapter 13 yonna up to verse 18 ojja kutegeera nti Sitaani takyatuma yeetambulira bwetambulizi n'atuuka mu mayumba n'akonkona n'afuna akatebe n'atuula naye okumulaba naye kitwala Katonda okutegeera nti aba niye kitwala Katonda. I'm telling you, it takes God kitwala Katonda. So that's why really ebintu ebibadde efuna ennaku ezibadde bintawanya nnyo nnyo. That's why I've always slept outside in prayer. Namuka Sitaani kyotegeeza kale nalise kutambuza bigere yetuukira bwetuukizi and indeed yetuukira bwetuukizi. Why? Tayagala abantu bakola ndagaano ne Katonda omuwanguzi. Takyagala. Waliwo olunyiriri olumu, waliwo olupapula olumu sijja kulwogerako nnyo. Mubeeramu omukazi yali wa Illuminati, devil worshiping. Naye mu kubeera okwo n'akola bingi. Kati mu lupapula omwo abeeramu n'omukutu ogugwe kolomu eyiye mwawandiika nga bwe yavaayo. Ne bw'aba awandiika nga bwe yavaayo aba akuwa emitendera nga bwe yayingirayo. Oba kitegedde? Kati last week yali ababuulira emisango egisinga okugaba ssente mu devil worshiping n'agamba bannange buli omu ayimirira alwandise emisango naye amaze ogibabuulira. Omusumba n'emirira katuuti naye ekyo n'atakiramu. Nze nagamba immediately bwe nasoma ebintu by'omukyalo ne ngamba Mukama luno olupapula baali tuzibye olwo omukyala baali mugyewo n'ennyinirwa ye takola ki? These are agents, the agents of the devil. Tutambula nabo, tuli nabo, tulye nabo. Kyova olaba Sitaani bw'alema gwe nnyinimu alumba mukyala, bw'alema mukyala alumba mwana, bw'alema omwana alumba waluganda, bw'alema waluganda afunayo omuntu gw'alaba oli okumpi n'akwata oyo woma n'alyoka. I mean, the devil is just moving point blank. That's why Mukama agambye bwe ndibajja mu buddu ndibatuuza ewammwe. Omuntu atannaba kuva mu buddu ne bw'afuna eky'obugagga ekirungi ekitiibwa akiddiza Sitaani. Agamba no kabadde kadde kange mbadde wabifuna ewaffe tuli bagagga nakola apiiringa ku maanyi ge. That's why the Bible is very clear. I like the word of God. Nti when I remove you from captivity I will settle you in your own land. This is always my prayer. Mukama Katonda okuwummuza buli muntu mu linnya erya Yesu. Buli omu okumuwummuza ate amuwa ekigambo kye. Basically nga tulina the spirit of freedom of worship. Nga tewetaaga kwekweka okubuulira enjiri. Ne bw'ogamba olwaleero kizza ngenze wali ku luguudo n'akazindaalo bagenda kuleka obuulire ki? Era abasirikale bagenda kuyitako mu buwumbeefu obw'ekitalo bagambe the man of God is preaching. Ery'eddembe olirijjo. Bw'oteebaza Mukama wabaaki. Mukama atuwadde bingi naye ayagala kimu baleme kugamba nti oyo bajjajja bwe baali emizabibu amannyo g'abazzukulu ne gakola ki? Ne ganyenyeera. Akuwadde obuyinza obusiguukulula obusaanyaawo obuggyawo osobola okuzimba n'okusimba. Akuwadde obuyinza. And this is where we are. That's why we come to uproot whichever has been strong in our lives so that we remain free to be moved by the Spirit of the Most High God. That's why we do that. Okujja okusiguukulula, okujja okujjawo emirandira. Even on Friday we come for a special grace covenant. And by the way, this is something different. There's something different you're going to do on Friday. Something different to do on Friday. Ne wulira ekyama kiri kimu. Buli lunaku lubeera n'ekisa kyalwo. Buli lunaku lubeera naki? Nze tunuulidde over 29 heads of states. But for Uganda it was Tibuhaburwa ayogedde as the president of the nation. Nengamba ate balibo balwakiri. Because wano wawe nsaba Mukama Katonda akumpeere wuwo nga bw'oyogera oba oyogedde buli omu ng'awulira nti wano wuwo tewetaaga kweyogerako nnyo. You already need your address. Abantu omanyi wano kino kike olinde bw'ayogera atya you have the confidence talk about your own kubanga Katonda ali naawe.
nina kyempulira Mukama to give people mental independence and life independence. And this you can't get if you are a believer minus the word. The word brings freedom of the mind. You are delivered in the mind. So nobody can ever be free unless the mind is delivered. When the mind is delivered, then ebisigadde bitambula bulungi. Amen. It's my prayer today. Mukama Katonda ng'atuwa omukulembeze omupya. Omukadde si alayidde olwaleero. Alayidde olwaleero mupya in the new Uganda. So nze amafuta ago baddaani gatapinga. Mukama na bino ebisanja ebitaano by'otuwadde with a new beginning, taata mpaamu ekisa ekipya. Nze obadde abutapingi that. Ni wali katabulidde ku red carpet. Now ekiki yakimaliriza. Alayidde, all the instruments of power have been given. Ekisigadde kiki kukuwalula nga bw'ayagala. Ne bw'anaayidde n'agamba kati kino ekisanja buli musajja alina omukazi mugobe. Teri mukazi agenda kuddamu kuyingira mu nyumba ya musajja. Kubanga obuyinza bwonna bukoze eki? Bumuweereddwa. That's why we need a sober president. We need a sober president. Nga tagenda kuleeta mateeka gatukosa. And you can't hardly think you will be loved by everybody. Never. But if those who love him are the majority, then it still rules. It's a game theory. Awangula yatwala. Neze sala yange ebeeremu omwana omulokole afunenge ensi n'okujjula kwayo kubanga bya kitaabwe. Byani? This speaks of fear of worry. Abasirikale bali ku kkubo mwana mpereza ka message. Dadi tunabayo ne service nga kati zijuli yasinga okuleyo ganguddamu. Nyonona ne data wange. Ebyo biweereze tedi. Ino sibizeemu. Kati nzo okulayira kwa Museveni kuŋŋaana kutyo yakimaliriza ssaawa 5 tuli mu ssaawa 8. Toyawula omwoyo w'okwawula taliiwo. Kati kambi wakinga olumaliriza ngende ekole ki? Neebaza Mukama. Mukama wabale okutuwa omukulembeze. This is what has brought us to say God thank you. Tumade mu captivity. Never to we have a leader. Omanja kitegeeza mu nyumba taata nga afudde. Enyumba ebula direction. Nekati waliwo omukulembeze. Regardless of whether is loved or not, but is the chosen. Is the elected. Ate Bible is enzikiriza kimu kusabira oyo ali elected. So this is what the Romans 13 tells me. And I can't believe all the 13 must come on top and be president. I can't believe this. Nze manya abeera oku. Ayagala okubeera nti babeera basatu ekyo kikyo. Nze manya abeera oku. And today has done it. So if you have done it, then why can't we do it and have the best life? Actually, it's my prayer. Abaana abalokole batawaana nnyo. But obudde obusinga kunoonya byamagero and mental slavery. Mental slavery. That's why I always pray for the deliverance of the mind. When the spirit is delivered, then everything is delivered. Buli kimu kiba kisumuluddwa. Oli atandika okulaba. Bwemba sibbye omusirikale akutte mundu ozuluka waaki. I don't see any reason. That's why when I bring you from captivity, I bless you and give you your own land. I love that. Mukama Katonda atuleese atubeerera omwesigwa. As we begin a new Uganda, as we begin a new term, as we begin a new revelation, I can call Mukama buli omu amuwa okubikkulirwa okuliko ekisa ekyenjawulo. Mukama nga twegomba abalala naffe leka tubeere akabonero ak'okwegombesa. We tuyita, we twogerera, byonna bye tukola leka tubeere akabonero akeegombesa. Mukama amaanyi gonna agasiba abaana bo mu butamanya, mu kweraliikirira, mu butalaba. Mukama amaanyi ago gavuna because the devil is out of the sea. Etambuza bigere Mukama. But those who will be found grounded in your word will not be tempted by anything. Stanley wana abalumba atya bajja kusigala nga banywedde. Mukama
mpayo abaana babali wano, mpayo amaka gaabwe, mpayo bonna abali ku mikutu egy'enjawulo, mpayo n'eggwanga lyaffe Uganda. Mukama tudde wa buseeto ekigere ekisooka tukisimbudde leero Mukama. Leka buli mwana gwempanikako omukono Mukama, ekigere gye tusimbula olwaleero Mukama kimuleetera ekisa ekitali kya bulijjo. I invoke the special grace eri buli muntu yenna Mukama ajja mu maaso gange, eri muntu yenna Mukama akulemerako, buli muntu yenna Mukama ategeera erinnya lyo. I invoke the special grace. Mukama wadde omulaba asituka ate in every corner, leka ekigambo ekyo kibeerenga source of power, kibeerenga source of love, kibeerenga source of hope and authority. Mukama mmanyi abeesigama ku kigambo kyo babeeranga olusozi Sayoni. Enable them, Lord, to stand and witness effectively the power of your word and your name. Mukama bayisa abantu abatiika era abalala batidde kubanga babagamba buli omu abeere waka. It's a public holiday. Ne public holiday when one is poor, public holiday when one is in captivity, public holiday when one has no food, public holiday when someone has no job, public holiday when somebody is under rejection, public holiday when someone is not studying, public holiday when one is full of diseases. That is a mental captivity, Lord. I commit them into your hands. I know by your unfailing blood abalaba era abategeera bawangula. Mukama nkwasa eggwanga lyo, nkukwasa abaana bo, kubanga oyitira not only for Wakiso but for the whole world. Mukama ntwalanga w'oyagala. May we always go to proclaim your good news and truth. Kiriza Katonda omwesigwa buli akutegeera omuwenga kyewampa, buli akuwulira n'akugondera omukisanyusenga nga bw'onsanyusa. Mukama yusanga omukono gwo eri mwana awulira ekigambo kyo, ali wano n'abali emitala w'amayanja bonna obakolerenga kyekimu. Declaring this month as a month of special grace. Ebaddemu ebintu bingi. You have given us the new president. You are giving us the special grace covenant on Friday. Mukama, this is a special grace. Let it be a special birth. Okulamu obupya ate ekisa kyo kituule ku buli muntu. Mukama, I bless these hands. I bless whoever is here. Era nkwebaza kubanga obasobozesa n'obaleeta ku lw'ekisa kyo olina ky'oyagala okubawa mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Tulage eddakiika emu obikulire Jeremiya 3:1 olunyiriri 23 ntandikira akaabo. Jeremiya 3:1-23 ntandikira akaabo. Bw'ati bw'ayogera Mukama ow'eggye, Katonda wa Isirayiri, nti oliba oliawo ne boogera nate ekigambo kino mu nsi batya eya Yuda ne mu bibuga byayo, bwe ndikomyawo obusibe bwabwe, nti Mukama akuwa omukisa, gwe ekifo omubeera obutuukirivu, gwe olusozi olw'obutukuvu. 26 Awo ne ndyoka nzuukuka ne ndaba. Awo ne ndyoka nkola ki? Nzuukuka ne ndaba. Ekitegeeza buli omu yeetaaga okuzuukuka. Weewaawo. Ddamu ekigambo ne ndyoka nekola ki? Awo ne ndyoka nzuukuka ne ndaba. Kitegeeza ki? Kinnyonnyole, kitegeeza ki? Kitegeeza yali ayina we yeebase ng'ali mu tulo. Waliwo yeebase? Waliwo yeebase? Kigambo ki? Awo ne ndyoka nzuukuka. Kitegeeza ki? Mbadde neebase. Ate bwattu ekinyumira beebaka batambula. Era aba atambula n'akutomera naye ng'akoze eki? Ate alaba. Ne bw'omugamba nedde wano we watuufu akugamba nedde wano we wakyamu. That's why it's my prayer. Buli omu ajja funa emitwalo nga 3-4 aguleyo Bayibuli. Mazima. The devil is out of the sea. Kigamba akuliraanye. The devil is out of the sea. And is roaring like a roaring lion. And is roaring like a roaring lion. Looking for someone to devour. Looking for someone ataka akubuulire ekyakwasa. Ekyakwasa
oba oyagala oba toyagala. But blessed are those who will be found grounded in the word. You will be tempted, but you will not fall. You will be distracted, but you will still stand. You will be fought, but you will not be overcome. Bajja kutawanya tebajja kuwangula. Bajja kwogera tebajja kuwangula. Bajja kuloga tebajja kumalawo. Ekirwadde kijja kuluma kijja kuvunnama. Aboogera bajja kwogera bajja kusanga nga wooli. Because you are grounded in me. Let me tell you, the new era is about the word. The spirit movement. Ayagala obunabbi obusinga obujja kujjonda in private. Jetugenda, whoever is not grounded in the word will always follow from God. Mbadde ntunuulira mufuti mubajje Mukama w'abaami abo omukisa ng'asabira obukulembeze bw'eggwanga ne Kazimba. I gave them some 20 minutes and watched that prayer. Dr. Bugalo abadde asaba ng'ayita mu Yesu. Sheikh Mubajje ng'asaba direct to Allah. Ne bonna nga basaba ani? The God of mercies, the God of love, the God of forgiveness. The difference is one. Fe Katonda yatwebikkulira ng'ayita mu mwana we. Boti abeebikkulira ng'ayita mu Muhammadi. Yenjawulo yokka. And blessed are we who are supposed to overcome by revelation. It is revelation that solves every challenge. Bw'oteezuula abooluganda obonaabona. Era Katonda bw'abaza bwe yalaba ebibyenga ebintu bimukaluubiridde yatweviiringira ng'ayita mu mwana n'agamba kati mukwatagane n'ani? Kubanga kati Yesu yali emusobedde abantu tebamuliiko nibye bagamba. That's why enjiri etabanyanya abalokole, because they are too much in the spirit. Bali nnyo mu mwoyo. Ize ndi mu mwoyo omwo butuukirivu. Sisobola na kwambala kakomo kano kaddati. No. Ebyo si bya butuukirivu. Kati omulokole oyambala otya omusaalaba? Waliwo omusabize gw'olyosanze mukubo ng'ayambadde omusaalaba? This is enough sign to show my religion and my faith. It is enough sign. Naye sitaani nze kankubula ennaku zino. Actually, waliwo olunaku lwe nafuna ekirooto zaali ssaawa nga 8 oba 7 ogw'ekiro. Enkuba yali etonnya. I was forced to dress well. Nengenda nentuula mu nkuba nga atategeera. Nengamba mugabo. Tutegeeza sitaani atambuza bigere? Aga Katonda. Nga kyekyo. Why? Abaana tebalina we beesigama. Akusanga gwe. Let me tell you. Teri muntu alina spirituality ku nsi kuno esinga ya sitaani. That's why omusabiza akimanyi bulungi. Okugenda musaba obeeramu n'ekikoyini. Ate ogendeyo n'enjiibwa. Ogendeyo n'akakoko. Lwaki oteekeddwa okumuyiira omusaayi alyoka akuwe? Ne wa Mukama abaana bayigiriza to be the other way around. Ate nno olumala okuvaayo ne bakugamba saba nno okimanyi gulayo n'ekiggo, gulayo n'ensiriba, teekamu n'irisi. Eryo likubeera wa? Osanga omusajja omunene n'empale ng'agisaze wano bw'ati ng'akatungidde munda omwo. Abamu bamuteeka kwandawo yandapanti ne bagamba ne ku mulimu genda okole ki? N'olyoka n'olaba sitaani nga bw'atambula. N'omwana omulokole atambula ng'ejjenje ekkalu. Teri musaalaba, teri bayibuli, teri kigambo, teri gospel music. Bwatuuke laavu ya jompa mukwano emala. Ani akikuwa? Sitaani. Kati n'abaana bato bawulira ne batandika okuyimba ebyabwe. Ali muki? Nti ali deep in love. Which love is that? Omwana alina Katonda nga talina kantu kamulaga ku bubwe nti aga Katonda mulokole. Kyomulaba kibanguyira okubba n'okusera, kibanguyira okukola ebintu ebikyamu kubanga taliko kamaaka. There is no mark, but the devil always marks his children. Ngambye ntya?
Yes, sitaani alamba ababe n'abaawula. Tandi oli tasobola kujja n'akuyita musamize ng'oyambadde akakomo. Very hard. Tell you why? Because there is a mark, there is a sign. There is a sign. When I remove you from captivity, I will set you in your own land. Wow. See, let me tell you. Abana abalo baina watu omudo businga ngenze nchegendereza deeper. Whoever gets an item to encourage Christianity is anointed from above. Abantu abasinga, because they are anointed by their fellow people, ate ne bayita bokka agamba si singa muwe omusalaba guno ne gutakola. Nze ne kambeererawo bamuzaabuzizza eggwanga, bamuzaabuzizza abalokole. That's why the presence of too many people is not the presence of God. Basically, kiki kitegeeza sitaani akuŋŋaanya abaana mu masinzizo n'abagamba mu mujje mwenna muli baani naye ng'aga Katonda. Yes, omusumba alina kirabo, is gifted but has no fruits of the Spirit. And yet God is seen through the fruits of the Spirit. Nze nina ebintu ebinnuma ate byali tebinnuma mwattu n'olwakuba ndaba nnyo. Nze nina ebintu ebinnuma nengamba no stand weegulumize ekimala. That's why nakugamba ng'osaba ka bracelet kako, enable me to bear the fruits of the Spirit. Buli wasanga ng'otabuse ng'onyiize nnyo gamba Mukama nsaba omwoyo w'obukkakkamu. Tomugamba nzigyako obukyayi. No. Because by saying nzigyako obukyayi, you are elevating the devil. Stand agamba nange banjogeddeko. Mukama mbe ekisa kyo mpangule. Mukama nkolere ekintu gundi. Oyogera ekiri positive ye n'omukubira wansi nga tawulidde. Ebyo sitaani yayegulumiza ewange nalabye n'enswera nga zigi. Ebyo gwakugulumiza. Mulekeeyo. Gwe bw'oba owulidde obusungu bwakujjira gamba n'omukama nzikakkanya. Mpa omwoyo w'okwagala, mpa omwoyo w'okusonyiwa, mpa omwoyo w'okulaakulana. You see? Tani jagamba ono kati nga tanjogerako. Wali ogenzeeko ku mukolo ng'olidde batakwogerako? Obanga ogenze mu kika ewammwe waliyo omukolo ne batakwogerako ogamba nti bategedde nti wendi ofuba kulaba okutuula ku katebe akawaavu bakulabe bakugamba gogenda okima amazzi tufunge obuugi. You don't matter. When I bring them out of captivity, that will happen. Naye olunyi lwa 26 lugambe bwe luti. Awo ne ndyoka nzuukuka. Awo ne ndyoka nkola ki? Nzuukuka. Okuzuukuka. Ne ndaba. Let me tell you, faith is about action. Faith is about action. Whoever says I have faith means one thing, that I have actions of belief. Ebyokukkiriza belief ezitalinaako bikolwa, they don't bring out the God you talk about. Kubanga ekisooka bracelets zetwambala patience size eziwonya, amazzi ge tukozesa si ge gawonya, but the power behind the bracelet is what blesses you. The power behind the anointing water is what blesses you. The power behind whichever you take is what is kyekikola ki? That's why bagamba batalina mwoyo wa Katonda bino babita idols. Bagamba kati ekisobola okunkola ki? Ne bwabeera nze nkikwata n'enkyokya nesibaako kyembadde kubanga sikitunzizzaako maanyi. But when they are anointed by the word in thanksgiving, okyokya nga weeyokya, because they are set apart, okisuula nga weesuula. Kyokola abaana abasinga balemereddwa nnyo lwa makyaki g'abalokole. Asanga kino agamba ngenze wali nesanga wakakyaki tubadde mu babiri n'omusumba ye bannanga obukyaki bwabwe nabwo naye n'atamanya Katonda kyasimbyawo awo wennyini avaawo ng'atawaana naye nga yakola ki? Yeetaaga bwenenya ekigambo kyakola ki? Yamanya amanyi gali ku lusozi e Bukalango, amanyi tegeddwa genda gundi mamu nenkuŋŋaana. No, God is omnipresent. Ali wonna
our duty is to manifest his presence. Kyangunya abaana okubeera mu Katonda naye Katonda nga tali mu ggwe. There are two, you being in him and him being in you. What is most important is him being in you. Kyekisinga obukulu. But bwe nazuukuka, at this time I woke up and looked around. Buli omu yeetaaga okuzuukuka atunuulire. Abaana basoma magnetism. Waliwo abakola magnetism. Fauza, you do some magnetism, senior for? Nanda na magunge eyo. Musoma na bingo. Musoma na magnetism. Like poles. Huh? Like poles. And then like poles. They repair. Bw'obeera mu kyalo eyo, you are dependent. Kyembadde njagala ekyo. Are you a parent or you attractive? When people see you, do they see the unfailing God you talk about? Or they see the unfailing Satan in you? What do they see? The devil is good at disconnecting people. Nze tombuulire ebyamusumba. Ebyo twabiwulira dda mwe mutijja n'obulokole. Mugaggawaza ye. Nze ne bw'oba oli oba toliiwo eyapita ayitibwa ani? And actually, I would employ you to get back ku bufaananyi bwe baakubanga n'akatandika obuweereza buno. Bw'olitegeera nti Katonda yeeyitira abantu be. Obudde obusinga bwe ŋŋambira omuntu, ekintu ekyo bw'oba tewakitandikako, tokyesimbangamo kukiremesa. Sirika. Buli muntu gwempanikako omukono wano Mukama ampa omukisa. Bwe weebuuza owanika emikono ku bantu bameka? Kati bwe yajja wano bwe muwanikako omukisa mbeera n'emikisa emeka? Bwe owanika ku bameka era emikisa olina emeka? That's why respect your senior. Respect whoever is above you. Ne bw'abanga talina gwe do what? Oba sengaawo oba kojjaawo gwe kyokola kiri eki? Kambwe bawulira ekyaleetera Joshua okutwala amaanyi okuva ewa Moses. Kwali kuvunnama. Kukkakana. Moses n'alyoka n'akola ki? N'amugondomolako omukisa. Elisa kye yakola ng'agenda wa Eriya. Yavunnama buvunname. Mimi buli akuli waggulu ekigambo bw'oba olaba akuli waggulu ebigambo byayogera bizimba. Then alina amaanyi agakuzimba. Togambanga nti musiru. Okujjako ngoma z'okulaba naye abeera mu byefakapaka takataka. Awo oyinza okunoonya aye anaakuzimba. Naye bw'oba omanyi kyayogera kizimba. Is a senior. Then you need to bow. Yalyoka nkwambaza eki? Amaanyi. Look around so that you're not a parent. You are attractive. Omuntu agambe no nange negomba Katonda wani okujjoyo. Nzinsala embeera etawanya. Yesa ate tugenda kukikola mu bigambo. Tukikola buki? Nabadde n'abaana nga bageyo eyo nga bagamba abalokole balina ssente. Olaba kino ekizimbe bw'oba okkirira wali abalokole bakigula. Omusoma oba bamuyita batya naye nga amazima tuli ku Yesu amala tuyimiridde awo nga boogera. Yabadde neeza mmotoka yange abadde bonna bagitutte nga boogera. Oba babadde baleesaani bamuggyaawo ne bagamba abakukyaki. Yagamba abalokole balina ssente nti wali baagulawo. Namusoma oba yaani abantu bangi mubalaba bagenda eyo. Kyabika omusajja wa waakola. Takola! Akola ayitibwa ani? Nze Julius Goba Nansi. Obuyinza nga bugyewo. Ne bwanzikiriza ne mpandika omukono ne bagwa musamba guvunnama. Kati n'enjawulo gye batamanya yeeyo. Look around and see. If you are a parent, and now, if it is a parent, what is that is causing repulsion? Repulsion yeeyo. Kyekigireta. So that can be cleared. I have this from Jeremiah. Look around. Olunyiri olusoma ogende wansi. 26 oyongere. Awo ne ndyoka nzuukuka
nendaba. Awo nezuuka nekola ki? Nendaba. Otulo twange. Ne tumpoomera. Otulo nekola ki? Ne tumpoomera. Bw'otandika okulaba n'otulo tukola ki? Tuwooma. Bw'oba tulaba weeba ozuuka n'omubiri gukooyi. Owulira nga the body is tired. Lwaki teguukoowe ng'okompitinga n'emirabo? Lwaki? Era ojja kwebaka nnyo olabe ng'olina abafu. Osuubira oyinza okuvaayo ng'omubiri tegukooye? Omaze kitegeeza okubeera nabo? Awo nno neezuukuka nga ndi musanyufu. Kati awo n'agamba Olunyiri lwa 27 luno nalwo ndwagadde nnyo. Laba ennaku zijja. The days are coming. Bw'ayogera Mukama. Ennaku zo zijja. Mukama wagenda okukwasiza ebibyo. Your days are coming. Ebiro byo bijja. Nebigenda kusanga nga weetooloddwa ebirungi nga weetegese. Ng'olaba. Tebigenda kusanga nga weebase. Oba oli wafuna the logic of this scripture. The days are doing what? Coming. Bigenda kusanga ng'olaba. Kulw'okuta ntali agenda kulya keeke ng'asumagira. Era oyinza okusumagira n'ogiteeka mu kutu. Awo tebakola nsolo. Nawe ogenda kubanga akola ki? Ng'alaba. Kikwatagana kiri. Omukyala bw'aba agenda okuzaala emyezi 8 giweze, abamu ataliko n'emyezi 2 abalina akajanja akangi n'ogumu. N'akyopinga ekisenge kiramba kyagoyi. Za mwana muwala agenda kulaba nga akubyewo eddenzi. Wulira omwendo ogwo. Waliwo yali akikozeeko. Akikopingira bulenzi agenda kulaba nga akoze eki? Wulira bakufayo eyo. Ne kale bonna basigala bwana. But what do I mean? Aba yeetegese. Abooluganda omukisa gusanga akoze eki? Bino musumba nsabira abe nga atambula nonda akakadde. Genda special grace. Genda okalonde. Naye ze silondaako wale n'enkubyezi. N'abaana abatambula nasanga eky'ebitaano n'akirinnyako awo tavaawo. Mukama akwebaza. Kati simba mu saaviisi. Ekyeni? Kati olwalowooza akakadde ayogera eki? How sure are you abali tava mu ssabo n'asuula eky'ebitaano ekyo? Leka mbabulire bantu mmwe abaana basuula 12,500 n'ak'olukumi ak'ekikoini ako. Amateeka bagajja mu masabo. Weegenderezanga nnyo okulonda by'otategedde. At least bw'oba olina otuzitwo gamba Mukama mbadde nina ennyota eya juice. Ekikoini kino leka kimmaleko ki? Ate osooka n'okulaba bateri kumpi akulaba okirondesa mugere. Singa kabadde kakadde wali kalondeseza bigere. Olonda kiri cheap because you are cheap. Embuzi tewasandika. The moment you don't take out the cheap popularity from you, you can never go forward. Bw'oba oyagala ow'amaanyi weekwata ku waki? W'amaanyi. Oli wategedde kyengamba? Weekwata ku w'amaanyi nawe olyoka ofuuke w'amaanyi. Always don't seek cheap things. Don't. Nze n'essala gye njagala Mukama Katonda ne bwakuwa abantu abatono naye nga bamutegedde. Nga bakoze eki? That's why abaana bajja ewange ne basaba okukwatula obulokozi. They want mbaganirawo. Mbagamba mubale bamulisanga wiiki ey'okutaano. Muve ku bino bye twakola because of the special grace I announced. Bano abaana bakwatibwa omukisa. Nenali nabagaanadde emyezi n'emyezi. Mulinde oba tugenda okukwatula obulokozi wiiki omwezi guno. Okusemba tuyinza okuddamu ogw'omwenda ogw'ekkumi ate sisalwa. Why? Laga omwoyo tulobulokozi ng'ategedde Katonda gw'oyogerako. Dhani ebitaano ebigenda okudda wali biri embuzi n'enkoko n'ebigere by'embizzi. Nti musumba togalidde bantu wabweru. Lwaki mbaggalira yonze Katonda? Nze yaŋŋamba wate bwe yaŋŋamba. Gwe bw'oba omanyi yakugamba buli kaseera obaleetenga genda otandika okola ki? Kati ekikutawanya kyekiriwo. Nze yaŋŋamba kye yaŋŋamba. Gwe yakugamba ki? Lwaki yagala
nambala kiteteeyi kiwanvu ng'ekya Alice. Lwaki? Nze neyagalidde damage yange oba accident. Ne togireetanga wano. Toyitanga wano accident izo. Buli omu alina choice. And from the spirit you serve. That's why the days are what? Brothers and sisters, the days are coming. Gadevyo ojja kuba ng'opakinza mmotoka kisakye nga yagikuba ekisumuluzo. The days are coming. Waliwo abawulira ebirooto. Gamba akuliranye the days are coming. Ebiro bijja. Did you know one day, one time you'd be in senior 4? Maybe you had that faith because what you say was Julius. I think was saying Katonda. Did you know that you'd study? Did you know this? Chiba Nechichi. Nze nyumirwanga ndaba omwana asomye nga ndaba, akula ndaba, atambula ndaba, asanyuka ndaba, akyali mulamu ndi mulamu, ategeera ntegeera, bwe njogera bya ayogera si. I praise God for that. Okulankulana ndaba, kisa kyazaaliddwa alaba kati Gloria agenda kusaba balongo ndaba. Ati bwe sikyogere nakyogerako ddi nekyo kankyogere. Bwe bajogamba mbagoba bonna ewange baki? Ate nze mwana ani atayagala mwana. Olusi buno nzikiriza nnyo Mukama ekintu kyayinza okukubisa omuntu obutamuwa mwana. That's why buli ajja wano nze nfukamira nnyo Mukama abeeko kyamusanyusa nakyo nga tekyetaaga kwogerera. Oyo omwana nzamuzaala ne boteyogerako. Oyo omwana wa Alice. Kale bono omutawanya wani? Gwe ne mujja gwesenga ono wani? Genda ozaala ababo naye ono wani? Olimira ku kyaki? Waliyo nga amusindika? Waliyo manyo yamutwala mu ntaana? Kati bwe yamuwonya entaana asanyukira mu zadde lye. That's why the days are what? Coming. The days are what? Coming. Just look around and see. Look around and see. That's why Bible is also nayogera biri byonna ebyawaggulu bwe ndibajja mu nsube ndibatwala ewammwe kubanga ennaku zijja ate akiddinganyemu emirundi egiwera. The days are coming. When I do what? Somo lugiro olumaliwulire. Kubanga bwe ndisiga ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda n'ensiga ey'abantu n'ensiga ey'ensolo. Gwe nyumba ya Isirayiri. Gwe nyumba, you are the new Israel. Ebintu bino tubali tubisoma tuteekamu nnyo amawanga gali naye ffe ffennyini ffe eggwanga eryo. Kano nabakugamba gwe nyumba yaki? Ya Isirayiri. Soma Olunyumba 28 owulire. Awo olulituuka bwe nnaalabiriranga okusimbula n'okumenyaamenya n'okusuula n'okuzikiriza n'okubonyaabonya bwentyo bwe ndibalabirira okuzimba n'okusimba bw'ayogera Mukama. Olunyiriri olwo luwa ekitiibwa oluwa amaanyi oluwulire. Katonda agambye ngenda kulabirira ng'ojja buli maanyi mabi gonna. Ngenda kukola ki? In other words, I've given you authority and power to uproot. I've given you power to terminate. I've given you power to destroy. I've given you power to control. The way I've given you power to destroy is the one going to give you power to build. Powerful scripture. Ngabo nakuwachinga ngabo nakulabirira ng'ogoba emizimu gy'obutafumbirwa, emizimu gy'obwavu, emizimu gy'okweraliikirira, emizimu gy'ebirwadde, emizimu gy'obutasoma, emizimu gy'obutawaayo, emizimu gy'obusungu, emizimu gy'obutafaayo. Ngabo nakulabirira ng'ojjawo ebyo bwentyo bwe ngenda okukulabirira ng'osimba ate ng'ozimba ng'ovuga emmotoka yo ng'ozaala ezzadde lyo ng'okola embaga yo
kisaanira weewaawo tiyimuka lwana nabo abalwana nange nga bwe nakulabirira ng'okola biri bwetyo bwe ngenda okukola ki okulabirira bwetyo bwe ngenda okulabirira I love this so muluyiri olwowulire as I was ludde awo lulituuka nga bwe nalabiriranga okusimbula osimbula ki bwavu bw'oyagala kusimbula ki bwavu let me tell you eriyo omwana asigala mu nnyumba n'agamba bannange nga tusabye ne musumba obwavu tebugenda obwavu tebukola ki tebugenda naye ekibuuzo kyange ekiddako kibeera kimu okoze ekisimbula obwavu obwavu okugenda si y'ensonga obulwadde okugenda si y'ensonga naye okoze ekijjawo obulwadde bwe liba ddagala miraki because our God is a God of nature. He controls every nature. Bwe gaba amazzi nywaki ebintu tebitambula bizinesi zagaana ne bwe yeebaka kalamba yeebaka kaki abaana abanya okubawo akalamba oba akalamba ke kaki bakaita batya akalamba how do you call akalamba ke kaliwa kuva kiro paka saawa 4 n'omusana gwaka omusana gwe kukuzuukusa ebbugu mulisusi okawulidde akalamba ebbugu mwe erikola ki oba enjala ate abantu b'ekikete bw'avaayo manyi bwakugamba wakatandika wakawulidde ninga alwadde oba guno gwali bamusujja gwazuukuse saawa 5 gwazuukuse saawa 5 bayibuli weyagambira ab'amaanyi bajja kubanga bakungula abanafu nga bakaaba bayisaawa 5 ow'amaanyi aba yamaze dde okusiga ow'amaanyi aba yamaze dde okukola ki gwe saawa 5 onyuka muki ate okooyi n'omubiri gukuluma mpulira omubiri gumenyamenyesi ate no bati oyagala ozuukukire ku chips and chicken ne soda ne juisi mu buliri bakolera mu sente kale genda ozikole nga bwe nakulaba ng'osimbula nga bwe nakuwokinga ng'osimbuliza ng'omenyamenya abooluganda menyamenya ate ennyimba zino tuzikwatenga menya amaanyi ga sitaani menyera ddala. Sitaani means what? Sitaani means disobedience. Sitaani means unrighteousness. Sitaani is a spirit. Gamba sitaani is a spirit. Mwoyo abooluganda bw'otegudduka gukutwala is a spirit gwambala bwambazi mwoyo ebyo gimanyi okwambala abantu nga bwe nakulaba akagamba kuteya dawuni egambye ekayisa ky'oluganda tuteya dawuni okusimbula n'okumenyamenya okola ki okumenyamenya ayagala omenyamenya emyoyo egibadde gikusumbuwa okola ki naye ensonga eryemu ogenda kugimenyamenya otya. For me that's where my power is. Awo wenjagalira ddala ogwo ogenda kugumenyamenya otya. Oba mwoyo gubadde gwa busungu ogenda kugumenyamenya otya. Gubadde mwoyo gwa butasonyiwa ogenda kugumenyamenya otya. Musumba kyakuwera ka bracelet Mukama nsaba omwoyo w'okusonyiwa nsaba omwoyo w'okukola ki minus meditation you can't have a revelation. Fauza kwatira Mark. Minus a meditation you cannot have revelation. Katuteka wagulu the word. Take a the word. Ekigambo. The word. Yangu yako. Take a the word. Buli omugamba ekigambo.
Then teeka wansi meditation. Gamba okwebuulirira. Then teeka wansi revelation. Then from revelation teeka wansi vision. Wansi w'ekyo tobikyusa era wansi w'ekyo teekako strategy. Then wansi w'ekyo teekako activities. Kati ne bw'oteeka wano tandikira wano teeka wano activities. Then awasembayo teekako breakthrough. Kati awasembayo buli mukyayagala okuwulira teekawo good life. Naawe oyagala good life? Naawe ojagala? Olaba jeri? Olaba good life jeri? Olaba good life jeri? Nekati ekirabanya abaana balokole kyekiriwa? Ekirabanya balokole okimanyi? Mukama good life. Let the breakthrough. Togenda kifuna unless the foundation is built. That's why omuntu nakugamba buli wojjanga wa Julius abo omwoyo w'amagezi okumanya Mukama agamba ayagala abeerewo ng'akulaba ng'osugulukulula. I need to see omwana ng'atandika ennyumba ye ng'agizimba ng'agikomerera ng'ali mu Katonda, ng'atandika ebintu bye nga bitambula nga ndaba ng'ali mu Katonda, ng'amenya amaanyi ag'amabi so that atuuka afuna ki? Good life. N'ebireeta good life wabirabye? Ate kyangu okufuna breakthrough era n'otafuna what? Good life. Kituufu. Good life yesembayo. Vobine byabajja tumanyi we kiva. Bino byonna oteekeddwa okubiyitamu. Oteekeddwa okubaako ekintu kye weebuulirira nga tonnaba nakwogera. Nga tonnaba kugenda mu banno. Oteekeddwa okubaako ekintu kyokola ki? Naye Alice bwe naagamba Gaddafi ono mubbi singa oli anambuuza yakuba ki? Wamuloopa waani? Wamulaba oti? Singa mugamba musezi, abasezi basera saawa meka? Oli bw'anambuuza wali ovaawa saawa mwenda ndi mukyala mufumu. Oli abamubyali olaba amunyinyi oyo musezi asera saawa 10 wali okola ki? Tamaze kola ki? Let me tell you, whichever problem is solved by revelation. What is revelation? Revelation is knowledge which God puts on your heart. Gemagazi Katonda gateeka ku mutima gwo. Nti wajja maaso gange Mukama n'akunumirizaako ensonga ne bw'ogidduka emirundi 8 nkugamba ekintu kino lwaki nkiraba bweti. Ge bayita amaaso ag'omwoyo. Amaaso ag'omwoyo Katonda agateeka ne ku mutima. Omanyi omutima gwakula bulala gulina amatu, gulina amaaso, gulina omumwa, gulina ebigere, gulina n'akabina, omutima gutuula. Wali owuliddeko n'ogamba ne bannanga omwana oyo omwagala nnyo, omutima gwo gwatuula. Wali owuliddeko sentiment ye n'obuuza omutima guvudde ne gutuula mu kabina. Omutima ogutudde gufaanana gutya? In other words, ali calm. Bwe mbeera naye ampa emirembe, bwe mbeera naye yogera ebintu ebisimba, bwe mbeera naye ansanyusa atuula tazitowa. Wali omanyeko n'omuntu ng'azitowa? Patience yabamanyi ng'azitowa asanjwadde ebikopo by'obuugi 10 n'omugaati mulamba n'ebiberenge n'ebipopcorn ebyo n'ebidonati. Kati ne bw'omugamba gundi ekkubo lye linakugamba gwe sooka ondeke nze ku maanyi g'emmere. Bw'ogaana ajja kukuba eŋŋumbi kubanga alina ki? Omutima guli haayi, omutima tegutudde. Ne buli okwasa Mukama omutima gutuula.
otandika okulaba kiraka abo bakibatawaanya kudda mabega najjukiranga bwewali nga tonnategeera Katonda ebyo n'abikulangira abantu tebakulangiranga bwewali okwana bikunyiiza webaza Mukama nti yakujja mu kizikiza n'akuteeka mu kitangaala mwebaza ate obyagale amiina mwebaza Katonda alina yakujja wali ogaaniddwa wali totegeerekeka tewali ggwanga wali toyagalibwa wali mwanvu wali tolina kyolina naye kati olina wooli ekyo kiba kisa is a special grace kyagalenga Gaddafi osuubira mu bavubuka bonna gwaya titute Gloria oba Gloria mu balenzi bonna gwatwala Gaddafi omusajja ono kyali kisa kyali kiki Katonda bwati bwakola ebintu bye kyova olaba ekitali kikyo tokyekakatikangako ekikyo kikuwa emirembe ekyo kikola ki obeera n'omuntu ng'owulira you at peace ng'owulira nze kati ebyange nakumu ne buli lw'owulira neddati bw'oba olaba kemi ono wange kati gwe mukyala woli wa doubting kemi weesootinge amazima ate nomala kumbuusa ng'oli eri kiryabyenvu mulina n'obwana 13 oyagala musumba abaawule byebyo bitabanya abalokole batwawule twagattibwa ng'omukwano weeguli kati tegukyakoze eki mwali basibe ekyatwala omukwano kyavaawo ekyatwala emirembe kyavaawo waliwo mummwe atakola kye yali akola kwe kunyomerera dasa obudde businga ngamba beeranga ne mukazi oba ne mukwano gwo oba ne bbaawo nga mukwano gwo bw'abanga si mukwano gwo kyangu nnyo okubanga omala biseera kubanga buli ekijja okubaawula ab'emikwano kyongera kubagatta amiina ngambye ntya buli ekijja okwawula abaagala nakyongera bagatta kati abantu kibatamanyi ensonga yennyini ejjanga eteekeddwa okubasaanyaawo bali beyongera kukola ki kwagala ogusanga gufulumidde mu California ate nga gusituuse ne buto nnyo mugawannange nali manyi ngenda bamalawo wapi abooluganda ekitetta muyima ekimalaawo nti towulirizanga be grounded in the word and meditate funa okubikkulirwa. That's why revelation, after revelation you have a vision otandika okulaba mbeere ki nkole ki kiki kyeteekeddwa okubeera nani oteekeddwa okuba nga omanyi kyoyagala okubeera at your level. Fauzi, you must know. You must know. Neze kangende nalabirayo eyo yinza okukuba tekekuli nakola ki uwa onoolabirawa ng'omaze okutomera onoolabirawa oteekeddwa okubaako n'ekifaananyi ekyo kiva mu ki meditation the word revelation olyoka ofune good life kubanga omuntu alina ekigambo ky'Katonda nga ki grounded ne bw'omunyeenya otya oba weekonda ku lwazi tomugyawo omuntu ayeebuuliridde ku kintu ekituufu ne bw'omukola ebintu ebikyamu bimeka tomugja ku mulamwa asigala atambula kuba sigwe wamutandikawo ate sigwe asobola okumumaliriza. Omuntu omu ku makya abadde agamba buli abasumba abasabira abantu ne balina omwoyo w'okuwonya okusumulula omwoyo w'obunabbi twongere okubasabira kubanga sitaani atagetinga nnyo abantu abo akola ki yes the devil targets them. Sitaani tagala muntu awonyezebwa, tagala muntu asumululwa, tagala muntu abuulire munne ebibadde bimusiba, tayagala tabyagalira ddala. Kyova olaba the devil puts all avenues nti gwowadde obugaati yasooka okumenya omutima. Kati bw'oba tomanyi yakuyita oyo akumenya omutima
Newa tobala bajagala nnyo abantu bano abalina emyoyo egyo egibulira enjiri ne gisumulula ne giwonya ne gigaba obunabbi ebirooto mbaagala nnyo. Waayi toli lwolinga ddamu munne never yabeera ku kye baamutuma. Gwe baakutuma wange nze bantuma kiri gwe kyotasobola. Kati ate bw'onodda ku oyo ajja kukutawanyiza bwereere. On to what you want, so that you can have a breakthrough through the different activities and strategies you make. Ojabula Mukama Katonda ng'akuyamba ng'omenya ng'osiguukulula. That is that word, overthrow. Bakyogedde batyo mu Luganda. Ng'osuula n'okuzikiriza n'okubonyaabonya. Omanyi sitaani okumuteeka mu mikono gyo n'alalikawo okwetangira mikono gyo nonga oba akakube mu muliro oba akakube mu nnyanja. Amiina. Oba akakube wa? Yes. Oyo weereddwa obuyinza nga byonna biri mu mikono gyo. Muline ono ku Friday buli omu agenda kubira ne keeke eyi mutabula abananga basagasagana eri emabega. Oba ddali tubale 10 oba tubale 4 ng'ekimutewonyoke ekikyo gw'omanya kyoyagala okulya ate gw'omanya wookiriira kubanga kyani kikyo. Mukama ajja kukulabirira osobole okusaanyaawo. Katonda ayagala osaanyaawo ebyali bikusaanyaawo, okaabye ebyali bikukaabya, osekerere ebyali bikusekerera. Kisoboka. Kisoboka abooluganda? Tekisoboka? Kisoboka. Ayogera 3:26 nze Katonda wa bonna abalina omubiri waliwo ekinnema. Weekiri? Tewali. That's why tumuyita Katonda atalemererwa. Amiina. Waliwo ekinnema. Okuzimba n'okusimba. Bw'oti wayogera Mukama. Therefore ebyo bw'omala bikola onyirwa biri muwala ne lukugamba bwe luti. Mu nnaku ezo. Kati mu nnaku ezo. Nga tebakyayogera nate nti. Nga tebakyagamba. Bakitaabwe balidde ezabbibu ezinyunyuntula n'amannyo g'abaana ne ganyenyera. Bambi amaka ga mulema. Laba ne muwala we azunga. Era. Bambi laba abazadde be tebakola n'omwana takola. Bambi laba afiiridde mu muzigo. Laba n'omwana ali ku kkubo. Bambi laba maama we yafa sukaali n'omwana sukaali emutwala. Bambi laba senga we yafa siriimu n'omwana kati emukutte. In those days isomo lunyiriri olwo. Mu nnaku ezo nga tebakyayogera nate nti bakitaabwe balidde ezabbibu ezinyunyuntula n'amannyo g'abaana ne ganyenyeera. Naye soma olunyiriri olwo. Naye buli muntu bagambyani? Buli muntu bagambyani? Buli muntu bagambyani? Buli muntu. Mbabazi bagambyani? Gadefu bagambyani? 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 Emma bagambyani? Owuliddemu maama wo? Yadde muganda we. Vivian omuwuliddemu? Taata omuwuliddemu? Bagambyani? Buli muntu. Nani owuliddemu Eseza? Shamima omuwuliddemu? Owuliddemu Joyi? Edward omuwuliddemu? Nedda. Bagambyani? Alifa olw'obutali butuukirivu bwe ye. Kyokola kigenda kugobereranga ggwe. Buli muntu alya ezabbibu ezinyunyuntula amannyo ge ye yennyini ge galinyenyeera. Kyonoonya ojja kitwala wekka nga tekiriimu mulala. Lwaki? Waliwo abaddewo n'akulagirira ng'osimbula, ng'oyuzaayuza, ng'omenya, ng'okaabya, n'abeerawo ng'ozimba, n'abeerawo ng'osimba. Kati ebibadde bikulondola bigenda kuvunnama kubanga waliwo akulagirira. What a powerful text. What a powerful text. Ekitegeeza ebyaliwo bijja kuba tebikyaliwo. Naye kati buli omu agenda kuvunaanyizibwa lulwe. That's why essaala y'ekigurupu njagala nnyo. Naye mu kigurupu kankubuulire beeranga n'essaala y'owekka. When I raise my hand in prayer, obudde obusinga siraba na kigenda mu maaso. Nze mbaako abange bendaba.